Yes, mwena batuuliza mwebale nnyo okujja wano ku Celebrate Uganda mu makula ga Africa mu Uganda. Olwali tugenda kwogera ku mbaga eya Katonda ey'okujaguliizamu ey'okusanyukiramu Mukama gy'aweeramu abaana ba Yisilayiri omukisa. Embaga eno etera okugwawo mu September oba October. Nti we tutuuka mu mwezi gwa September, oba October, jjukira tutuuse ku mbaga Mukama we yalagira abaana ba Yisilayiri okuzimba weema oba kaŋŋambe okuzimba ensiisira basule mu nsiisira zino. Ng'ensiisira zino ng'era ziina amatabi agakola ebbaati lyabwe, amatabi galinga nsaasa, nga ziri nsiisira nga wozitunulye n'oziraba nti enkuba bw'eba etonnye eyitamu mugundi, nga ekizimbe tekiri awo nti kiri permanent, tekiri nga kizimbe ky'amaanyi oba kya seminti, naye ekizimbe kiri awo kyakuteekawo mu luzungu kye bayita ekigambo temporary, kya kiseera buseera. Kati ne weebuuza lwaki Mukama yalagira abaana ba Yisilayiri mu mwezi gw'omusanvu, kitabo ky'Abaleevi 23 n'osoma olunyiriri lwana paka 43, lwaki yabalagira okusula mu nsiisira zino? Ng'era wooziraba sizze eziri awo nti ensiisira engumu, era okalaba tukazimbye si kagumu, kalinga kakaseera buseera, naye nabagamba mujja kusulangamu, mujja kuliirangamu, nti abaana bammwe balirabangamu bukola ekintu kino buli mwaka nga mukikola mu mwezi gw'omusanvu, ogwo omwezi gwe bayita ogwa Tishrei, nti bajja kumanya nti Katonda yabalagira okusula mu nsiisira zino. Kati ne twebuuza, Katonda lwaki abalagira okusula mu nsiisira zino ezirabika ng'ez'akaseera obuseera? Nga kitegeeza ki? Nga kitegeeza nti Mukama yatuusa ku nsi kubeeramu, tujjukire nga twejjukanya nti tuli mu kiseera buseera, nti era bwe baba batandika omwaka omupya mu mwezi guno ogw'omusanvu ku kalenda ya Mukama, ogugwawo mu September October, bajjukire nti bwe basula mu nsiisira, bwe baliira mu nsiisira zino, bajjukira nti laba n'egundi ezibabikkako oba ensansa ze bakozesa wano okubikkako eriringanga eryandibadde okusereka obuyumba buno obw'ensiisira, nti bajjukire nti ensi eno gye tulimu si ya lubelela. Twagijja mbuzi kusanyusa Katonda, twagijja mbuzi kola bintu bitukwataganya ne Katonda, twagijjamu okumanya nti ebintu byonna Katonda by'aba tulagidde mu ggulu tubituukiriza ku nsi. Lwaki? Ensi eno efuuke ebikolwa bye tukola ebikuŋŋaanya empisa, ebikuŋŋaanya ebikola ebirungi ebinaatutwala ne bitusisinkanya Katonda mu ggulu. Nti era bwe tuba tubeera mu nsi eno twagiteekebwamu oba Mukama yatussa mu nsi okulaba nti tusonda ebibala ebitutwala mu ggulu. Era embaga eno yakuŋŋaanya bibala byonna ebiva mu mawanga ag'enjawulo. Bagiyita embaga Mukama mwayalagira Yisilayiri bakuŋŋaanye ebibala byonna ebiva mu nsonda ennya ez'ensi, babireete mu Yisilayiri, biwe Mukama ekitiibwa. Waliwo ekyawandiikibwa kigamba mu kitabo kya Zakariya, alagula n'agamba nti buli muntu ajja kuva mu mawanga gye bali beekuŋŋaanye bajje mu Yisilayiri bakuume embaga y'okuzimba ensiisira zino. Nti atajje kuweereza Katonda, atakuŋŋaanyizibwe, atakumaakumibwe nga ebibala ebikumibwakumibwa ne biva mu nsonda ennya ne bijje Yisilayiri biweereze Katonda, ku nnyumba y'omuntu oyo eyo yonna mu nsonda y'amawanga gy'ali ajja kukubibwa ekisira, nti tekujja kubeera nkuba ya mukisa ku bulamu bwe, nga kino ekiseera kya Mukama kuyiwiramu nkuba ye ya mukisa. Twejjukanya nti eno ensi tugirimu kufuuka bibala oba kukuŋŋaanyizibwa nga bibala oba kukuŋŋaanya mpisa zaffe ennungi zisanyusa Katonda, ne tuziteekateeka tusobole okulaba nti ensi eno gye tulimu era tugikoleddemu ebintu ebisanyusa Katonda. Kaakati bwe awo gy'oli by'okola mu kaseera kano bisanyusa Katonda? By'okola mu kaseera kano obiraba biringa ebibala ebinaakuŋŋaanyizibwa biweereze Katonda oba biweereze obwakabaka bwa Katonda mu ggulu, oba by'okola binyiiza bantu, byesisitaza, bya kiyaayeeyaaye, bya bwenzi, bya bukaba, bya bulimba? Ebyo by'okola woba obitadde mu ttuluba ery'ebibala bisanyusa Katonda? Nze mbadde Apostle Ngabo wano from the Council of Ngabo Girls Courthouse, Celebrate Uganda, amakula ga Africa wano mu Uganda. Mukama abakuume ate abongere n'omukisa. Bye bye and tata.